Wewa omukwano gwange gw'omulungi akyatambudde n'olutimbe olwa KSO. Akadde akawaka bwotyo ne bwe tukakozesa okwongera okuba nga tukutuusaako bingingi, nze byenkakasa nti obyetaaga okuba ng'obimanya. Kale nno n'obudde buno tukkiriziganye, mmale okuba nga nkutwalako mu nsonga endala ennene. Mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine, abasajja gye batandise kati okuba nga batendereza obubbi bw'abasajja b'eggwanga lya Russia. Baani abatendereza obubbi? Be bamajjaga eggwanga lya Ukraine bagamba abarasha babbi. Babuuza ababbyeko ki? Nti mwe mukimanyi nti batubbyeko wano satellite dishes zaffe, ne babba ne zi antena ne bazitwala. Kati nno obubbi bw'omurasha bwo butuusese bano babbi. Naye ky'olina okuba ng'otegeera, buno si bubbi obw'okubba ettooke mu lusuku, si bubbi nti yatutte sepiti ya gundi oba ebbineka ya gundi. Nno babba bintu eby'omugaso ebyekuusa ku by'ekinnamagye, ebyekuusa ku by'okulwanyisa bwe bubbi nno Ukraine bwetendereza ku basajja b'eggwanga la Russia. Tugenda kutambula nze naawe tumale okubanga tutuukayo okwetegereza nnekyayo bubbi buno abasajja bali mu kukungiriza mukwano gwange mu kiseera kino. Naye ng'ogamba otya gwe atava ku lutimbe olwa KSO, nkwagala nnyo kyekyamazima. Okitegedde mukwano gwange Nathan Lugobe gw'oli wange, omusajja omu bamuyita Uzieri Ziwa, yangaana okubanga mmutegeera. Naye ssebo nkwebaza byonna, weebale nnyo. Tumukunde Benson, ogamba otya naye musajja wa Kabaka, nkwagadde nnyo wali omukwano gwange awo akamadda ssebo, naye weebalire ddala. Abalungi mwenna nsimba nnyo okubanga mukkiriza ne mutambula nange. Abali mbitundu ebyeyidinda, abali eyiganga, abali ebudyope, mwenna abali emasindi sobola kubanga mbeerabira bakyali bange, mwebale nnyo nammwe abaliko mumawanga agebunayira, abakkiriza okubanga lwakiri mutambula nange okutunuulira ensonga eya waaka nno nga bw'efaanana. Leka tumale okubanga tulumba mpolampola. Leka tumale okubanga mukwano gwange tulumba okwetegereza ensonga nga bwe zifaanana olunaku lwaleero. Mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine, njagala nkutegeeze nti ekitundu bakiyita Malabilzerka okisanga mu matwale ageza poliisi ezeya. Abasajja abamajja g'eggwanga lya Ukraine bali mu kutendereza, bagamba nti invaders massively seize antennas and satellite dishes. Abasajja abalumbaganye boogera ku musajja w'eggwanga lya Russia, bali mu kutubba bubbi kati sebubi satellite dishes byaffe, antenna bazibbye bazimazeewo, emirongooti gyonna bagibbye bagimazeewo, nti buli kyonna ekituyamba mu communication ng'amagye kati abarasha ssebo babba kibbe nga batwala. Kati okukibba n'okukikuba njawulo kyeriwaawo, kubanga ono akirebe n'agamba mukitolewo obutozi mukigyeeyo, kitegedde n'oli n'avaayo yenajja ati n'aleeta muzinga n'akikuba bukubi. Kale nno otuuka okumaliriza nga byonna byassenga vudde mu ngazeemu. Waliwo ekitundu kye bayita Malabilzerka, kino nno batugambye nti ekimu ku ebyo ebiri mu matwale abasajja b'eggwanga lya Russia ge basobodde okweddiza mu bitundu ebyeza poliisi ezeya. Russian occupants have massively confiscated antennas and satellite dishes of any type from the buildings of local residency. Abarasha olubadde okutuuka mu kitundu kino ne balyoka basikulayo mukwano gwange ebyo kwegamba ebyuma ebituya ambako mu mpuliziganya. Kati amagye bagenze okwetegereza b'eggwanga lya Ukraine nga signals ate bakyazifuna, nga signals bakyazifuna, kugamba omuntu abadde ku lukomo lw'essimu ne munne akomye kuli oli nga amugamba aroja aroja, kati ebisigadde tawulira, amubuuza hiwe nga gwayita hiwe loza kyava bweddoboze, kwegamba ne balyoka bategeera waliwo obuzibu. Kati okuyita abasajja ba engineers nti abaye mutuyambeko, neetiwaaka za wano nga zisobye nga tetubafuna bulungi. Ajja bagenze okwetegereza bati mwanange nga si kirala wabula okujja okulaba nti bubbi bwennyini obubaddewo abasajja abobolesezza okutuuka okubanga batwala mukwano gwange obugagga bw'eggwanga lya Ukraine. Kati n'omwogezi wa General Staff of the Armed Forces of Ukraine bamuyita Pavlo Kovalichuki, onono yatuuse okubanga bwati mukwano gwange avayo n'ategeeza ebigambo bino. Tukakasiza nti mu kitundu ky'e Malabilzerka in the temporary occupied of the Zaporizhzhia region, Russian occupiers bali mu kubba bubbi bintu byaffe babitwala.
any type from the buildings of local residency. Bulicho nachibara bechawa nikiwa kumayumba gabantu abagaga bachise kulebu sekuze. Iranga batu gamba ntichino chongiro kubanga chukwa ataganira ddala muwetavu obwaba sajabano. They are desire to make it impossible to watch Ukraine TV channels that have recently been broadcasting on the temporary occupied territory of the Zaporizhia region. Ntibaga lukubanga luachiri baku tula communication iyo na vya mpulizi ganyabizingame na haba ntuwa deva soro kubanga batu funira obwoli oku chane zenja ulo babenga tebacha ina busobozibo na obwo kubanga bauliza bakama bawa bakule mbeze chibagamba chono banna fabi guangali ya Ukraine bachivumiri denyo ni bagamba nti obubi ofana kongubu katilasha weta andiso kubanga ekora olokubanti enonya engeri jesoro kubanga zingamia vya mpulizi ganyamaje sako ne wakatu wa maje na haba ntuba na babulijo bagamba echo nacho obuli omusango gwa byakalintalo ogweta go kubanti gunonyerezi wako era guguliwe kubasajja banabe gwanga iria Russian Federation era oluvanyuma batugamba ndi abasajja bano tebakomye kwecho na yera mungiri yemo vyavu kato fan taken equipment from the Novaka kuvuka electromechanical plant in Russia ukitegedde waliwo mukwano gwange bitiretebwa nga bintu bino byanjawulo atenga bya muzinzi nyo bya muwendo ddala nga biyamba mirimu ejenja olo kati bakugamba basajja beggwanga lera shabano okumanya bazibu nnyo batuuse okubanga bagenda mu kitundu ekya Nova Kakovuka. Nova Kakovuka tewerabira kye kitundu ekyo ekirimu ddamu eri ajje tuyita Nova Kakovuka ddamu abasajja gye batugamba nti bakuba neetuuka okubanga yonna ebimba amazzi ne gabuutikira ebyalo n'ebyalo kati mu kitundu ekyo batugamba waliyo ebyuma ebibadde biyamba era mu ngeri y'empuliziganya okuviira ddala ku electromechanical plant abasajja basobodde okubanga byonna babisitula abalasa oluvannyuma lw'obisitula babitwala babyolesa ggwanga erimanyiddwa nga mukwano gwange eria Russia babibba wano ne babitwala e Russia babi jawano anebatuko kubanga babi oleka ilimba nafabe guanga ilia Russian Federation kare nensonge yu mkwano guange guatugobedida bwetu wichayonge do kubanga etambulo unakuru wale ilo Russia tena ba kubanga ivamo ichigambo chona na dale chekusa kububi buno obumazo kubanga butegere keseko tebaina chigambo chona nchidam achibafu deyo okubanga luachiri mkwano guange bogira kweye nteka tekanga bojitegede mazo kubanga ulidwa ila neba tukako mkwanu gwange mukaseera kukenyini kati yembera sofaji tulaba kubula vyo lunako uruwa lero kati tumaro kubanga tubitege debi abasajja wasajja begwangiri ya Ukraine neba gamba ntini wankuwa denga bwe gute bwe guli bali mkugumi yaba wana yinchi nti embera yone somoza mjitua alemwe nti ebadde yuno kubanga esubirwa kubanga omulabe yatuko kubanga bwati atulumba gana tatu agaliza kalunji kona sote musubira kubako ebirungi byonna byasobola kubanga bwati ono kula mubifo bino kaitu badde tuchali yao atira mungiri yemo mauli getufunye okuva ku bitundu bino mukwano gwange ebyenjawulo gega badde gagezako kubanti gatoleka ngaba sajja beggwanga le Russia bwabuve fuse ennyo na majage gwanga mukwano gwange eria Ukraine mu bitundu ebyo maserengeta ddala mu bitundu ebyo maserengeta age kitundu kino ekye ezapolizezeya eranga banna febbo abambega bigwanga lya Bungereza bagamba nti mulutolu no basubira nga rashe inzo okubanga yekubidde n'ennyonyi yayo SU-35 batugamba kisobokira ddala okubanga balasa bekubidde ennyonyi yabo ya SU-35 mu mbeera mukwano gwange yeddwaniro ebadde ku bitundu ebyo webali okubanga okyatambule ne KSO ebbanga lyonna.